Kadama akubiddwa Bubinnyo era nga omuntu amukubye y'omu ku ba agenti be amanyiddwa nga Sultaani oluvannyuma lw'okuba nti Kadama ono olwamuleese ku ofiisi nga obulwadde bumutta bamukomyewo e Uganda, agenti ye yanyize bunyiizi n'akuba mukube. Ku Projan Media TV tukwebaza yonna gy'osinziira okubanga ku mukutu kw'oli ne tugamba nti subscribinga onyige n'akaakade obe ng'ofuna updates oba ng'ofuna notification ng'obeera omu ku bakomentinga ku stories zaffe ze tuba nga twakateekayo. Ab'e Dubai, ab'e Qatar, ab'e Jordan, abali mu Oman tubebaza yonna gye musinziira okubanga mwewaayo okubanga mwekuumira ku Projan Media TV. Yes, fenna tumanyi nti Bakadama bano waliwo ba agent ab'enjawulo abavaayo okweteeka mu mbeera y'okuba nti be bali responsible eri abantu bano. Era nga mwe mwabadde n'ono agent amanyiddwa nga Sultan, ofuna kampani emu neba nga ekujja wano n'ekutwala mu nsi gy'ogenda okukolera ne baba nga bakwatagana ne bossi wo ne basobola okuba nga at least buli ekiba kikufaako bafuna information eyo. Abamu bakikozesa nga advantage okubanga bafuna akasente kuba n'abaana nti wemba mwateesa $2,000,000 omukulu ajja kuwaako emitwalo nga 8 oba 9 oba akadde kamu, esigadde ziba zize ba agent abamu. So ba agent abamu tebaagala laba nnyo negativity oba ekintu ekibasuulira business. Yes, mwe mwabadde Kadama ono kigambibwa okuba nti yadde mulwadde, mu kubeera omulwadde ennyo bossi we n'agamba waayi omwana ono kammute addeyo ewaabwe wa e Uganda. Era bossi we kyakoze ng'amuzza ku office. Ng'amuzza ku office kuba agent yali amanyi nti yali responsible Kadama ono. Agent ye ate kyamunyizizza bunyiiza n'asalawo omukyala n'akuba n'akuba mukube. Kati mu mbeera ey'omuku bamukubye bubi nnyo, omukyala n'asalawo addukire mu kampani emu asobole okuba nga yeekweka. Kampani emu ye yamutaasizza ku musajja yadde amukuba. Kubanga kati gwe oba olowooza mu nsonga ki yabadde ekubye ono Kadama. Kujjako okuba nti maybe agent ono yadde tagenda kuddamu funa ssente ziyita mwani mwono Kadama. Ekintu ekitabadde kirungi. Ba agent abamu balina otegeera emirimu gye balina okukola. Mirimu gyabwe kuyamba bano baana kubeera responsible. So si kubafunamu. Ba agent abasinga kye bafuna ku bano Bakadama bafunamu bo kye bafa. Ne beerabira nti omwana ono riskinga obulamu bwe okusobola okuba nga akolera mu mbeera gy'aba akola ki? Gy'aba akoleddemu. So Kadama oyo yasobodde okuba nga bamukuba bubi nnyo. Era audio ye ndowooza ogenda banga ogiwulirako mu maaso awo ng'agezaako okunnyonnyola naye nga lwaki oba okuba munno omutuusako eyo extent. Kati nze kankulekere audio ye ogira ogiwulira naye nga ebikolwa nga bino ffe tubivumirira, abaana bano tugezeeko bayamba. Eyo embeera gye bakoleramu si nnungi. Kati ate gwe wovaayo n'otandika okuba nga gw'ate otulugunya batulugunyi olw'okuba ofa kimu ssente. Ssente ziggwawo naye olina ovaluinga obulamu bw'omuntu. Okitegeera? Kyova olaba nti Ministry of Labour evaayo ne questioning abantu bano abatwala Bakadama ebweru. Nga bingi nnyo byebaagala otegeera ebifa ku bantu bano. Gw'obatwala naye oba followinga up otya okusobola okuba nga omanya ebigenda mu maaso mu bulamu bwabwe. Oba gwe olubatwala eyo gwe agent ng'obasuula eyo toyagala na kumanya bibafaako olw'okuba oba ofuna akasenteko. So kankulekere omukyalo ono weewulireko nga naye abyogera ku Projan Media TV, likinga, commentinga era subscribinge. Ku Kadama TV gyebaleko asobera nti wali bulungi mukwano gwange oyo yafunye obuzibu Kamaawe yamututte ofiisi emu nga mulwadde.
w'ofiisi omwami w'ofiisi yamuguddeko mukuba n'amubuuza essimu erituddawa ono neyabadde endowooza alina amasimu abiri n'amuwa essimu enkadde n'agezaako aggalewo oba luumu gye yabaddemu ayongere okumukuba ono n'amusimatukako n'adduka agamba we yaddukidde nga vidiyo bw'ogiwuliriza ne odiyo gye yasindise nti yaddukidde mu maofiisi ga ndowooza ga Amaze essaawa zino tetumanyiwa waali tetumanyi oba ali seefu oba tali seefu bwe yabadde asaba poliisi bali bamuyambe bamuyitire poliisi naye ng'ate poliisi zeeno bwebaba bakututte ku poliisi lazima erina okumuzaayo ku ofiisi tetumanyi oba ssaawa zino ali seefu naye tusaba mutuyambe mukwano gwange ono twalinayo ku training center era tuli ba kampani emu nga bwagamba nti yali wa Arwad era kampani ye Arwad nange kampani yange Arwad training center twakolera ku kikwemu twalikira nensaba taata muveeyo mumuyambe ataasiba obulamu bwe adde yasisinkana efamire yadde yasinkana abaana be kuba twanyumyanga naye ebintu biwaabo n'agamba alina abaana be ye taata ye maama nsaba mumutaase adde yasisinkana abaana be kile bwa mu kampani ya madini yendi titi bwendi basada bana abatasista mbali mukena abainiga mbwenige mwenduse ku ofisi ya Jidda omusada beta sultani yatandika kumbuza sente diliwa oidioti wano likwenda tiketi eliwa sente na mukobanze mwana ndi mulwaire mukama wange nandiziza wano ku ofisi ati mwiki ndalo nabafunia sente nti atandise kunkuba mwankubye yali kumbuza isimu liliwa natolayo isimu ikaire namuwala wizanga ati neryo yakola aja igale wendi je disigalira akube nayo nana munu sukana alumuka ndibwa kumiri neno mu kampani da Amadi avo kwidaka yesu sasa numwike bulumuke nkobe bano bandetele police bananze tidiye nja kusula kampani yali wadi ebukoto kubita